Kati nga sikulaba bw'ogira na mu nviiri. Ate kofia yange ogitwala wa musiru gwe. Kati Kimbo ngenda ku massage nga ntya ngo. Gwe yiiya nkugambye nkola sausage. Ani? Sausage. Massage. Mukole bulungi ng'atuukiridde. Namuno muno muno mikono muno bulungi. Tonyiga mbanga tonyiga nja kukuba mama Kimbo. Tata eri gye tuva. Kwatako neno nyiganye. Tuva ng'onoonya akazi. Tanku embeera nnyo ku kyalo kuno emirimu nga ginzoganya. Nga tutangula. Eri gye tuva okutangula. Nyiganyi nyiganyiga. Bulijjo binyuma. Bakubye nnyo. Agagalo agagalo gonga gabi. Gagalo nga tegagiragira. Tata eri gye tuva bakubye nnyo. Nyiga leka kwasamirya nga kifene musiru ono. Nyiga bulungi muno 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 muno. Simba abambi mbuliraako ngenda yakusimula ebyo ebinyo kugambye kugamba akawala kuvera ku mutwe ketuva kusanga bannange kale kale nnyabo musiibye mutya eyo bulungi. Tata Kimbo mwasiibye mutya? Nsiibye bulungi mpozi. Gegana abakazi batugambye agatta Kimbo. Aga taata muwalugembe. Bannange batugambye mwabayinza okutuyamba. Mwagala dogo. Nedda. Mwagala kubafunya mukazi. Nedda. Wabula n'omutwe gunuma omusana gunjo. Oba naye Tata Kimbo akola mu. Naawe gwoki. Nze abadde abuza. Ekitegeeza mwandiba mwagala kuba babasombera amazzi. Tata tagusobola munafu. Tetwagala mazzi. Tubadde sitwagala mazzi. Ntegedde mwagala ababbira mbuzi we wano. Ali mubbi wa mbuzi. Bannange tukooye. Tetwabbako embuzi taata. Kyaggwa kyetaaga kukiyimbirira buli ddakiika. Wamma mwagala kibakimbo. Tutambudde ku kyalo kino. Tutambule era omunaku alina kutambula. Tunoonya ennyumba. Ennyumba zituuse batugambye tunoonye watta Kimbowa. Mupangisa. Mukyapangisa. Twagala nnyumba ya kupangisa Tata Kimbowa. Omukazi omukulu emyaka gy'olimu oli awo obungeeta bubungeesa onoonya nnyumba ya kupangisa. Njagala. Basooke bampeko ku mazzi g'okunywa kubanga. Amazzi gano gasabe nnyoko. Tata Kimbo bw'oba olina ennyumba bambi tubuulire. Mwagala nnyumba ng'eri mu ssente. Ennyumba nga mulina ssente nga yakupangisa. Nga mulina ssente. Tetugiyina eyo. Tetugiyina. Gwe Pirisiira nkumanyi. Kati ate waleeta omujja. Ye bba wange. Mutabani wa Kisitu. Tokya oseka busesi tokyalinamu yadde ensonyi mukazi yakuwuza buwuza. Samuwunza kuli kwali kwagala. Tata Kimbo wabibireke. Omumanyi ono. Ono Pirisiira. Pirisiira. Tata Kimbo waleka mukudda mu muzannyo. Ate naawe. Tuyamba tuyambe. Pirisiira opirisiringiridde abantu bakuno bonna bonna nono omutaddeko Pirisiira. Ono bba wange naawe lekera okugaziya ebintu. Kati zo ssente z'ennyumba muzirina. Bulungi nnyo. Ssente bazirina. Mwagala kukola ddya muzigo mupya eri odduseeyo ebikolobero bisusse. Mukazi wa. Sirina bikolobero Tata Kimbo waleka naawe kumalamu. Kati mumpeeko ekitundu. Bwe zibeera nnyumba nga mwagala nnyumba. Ennyumba ennungi, ennyumba ebajaamu, ennyumba ebasaanidde, ennyumba ebagwanidde. Mumpeeko amakkati. Amahale. Kituufu ennyumba ogirina. Temuddamu kunoonya nnyumba. Ennyumba yo tetugiyina tetugiyina. Tata Kimbo bulijjo azimba amayumba nga simanyi. Nkugambye gwe zimbako ekimwa. Gwe kikulu wamma bakulu. Yo ennyumba eyimiridde terimu. Ennyumba ebajaliramu ddala 60,000. 60,000 tugenda gijja. Mbasaliddeko 500. Kati eri kwetaano. Tugenda gijja. Eri kwena kati. Bagambye basalirako. Tebannaba. Wamma mulina ssente mmeka? Tata Kimbo tugenda kukuwa 3,000 buli mwezi. 3,300 buli mwezi. Zijja kukola. Tukuwe eddala emyezi. Zijja kukola mumpeeko. Tukuwe eddala emyezi ng'egyo. Mumpeeko. Kati nga tunakugenda wala. Ezo ez'aba bbulooka. Kubanga ky'otukoledde ku nyumba ebadde etubuze. Weewaawo eriddeko eriddeko. Ezo za wa bbulooka. Mwagala nnyumba. Pirisiira we pirisingule. Naye bannange Tata Kimbo otuyambe. Mujje mbatwale. Yatulagidde wano yabadde mugezi. Nnyo. Wano ebintu bibeera wano. Kale kulembeza olubuto bw'oti tuyite wano. Newakabiyitewo tugende. Naye mujje nammwe mubeerewo nga Sigenze. Otutambuza otuwesa wano otuwesa wano. Tukooye tutuuse. Mwagala ssente zammwe ez'ababaraka zife. Mujje mujje. Kati njagala badde kyenjagala ate okwate mweyongerayo. Kaakati kyetugenda okukola kiri bwe kiti. Mwagala mbafunidde ennyumba eri Safa Companies. Abaana bammwe Ow'okuzannyira. Twaligenze kuba akasana. Etoyi. Tugende. Awa. Ku nyumba. Ku nyumba. Nange kichonkoyi. Mbawadde wano ewasooka. Guno ogusooka gwe nnyini nnyini. Tala Kimbo. Otutambuza, otuzuuza, otuteesako ennyumba eyasaamiridde soko gira. Waggulu waggulu. Ennyumba eyasaamiridde gy'ogamba. Ennyumba webale nnyo. Webale nnyo. Mu bufunze ekoze eki? Eyasaamiridde. Era ndeeseemu abantu abaasamu, abasaamiridde. Ne baleeta mu nnyumba eyasamye nga bo. Ngyako obukaba gwe sagala kumanyiira bugwagwa bukujjudde. Muyingire ennyumba musasule ssente. Simba, Simba, muleke kundeegalamu. Wangi, wangi. Koko ndeko naawe, soko je. Ndeko naawe. Gwe mama Kimbo kwata Gwe mama Kimbo wako. Bana.